nga Abafere abanoonya okweyisizaawo ebyabwe nti olw'okuba bamanya nti abantu baagala kuwulira ki omusajja agenda. All protocol observed. We're here for the inauguration promotion of People Power Front. I welcome everyone. Nja kusooka okwetonda olw'obudde bannamawulire twabayiseeko essaawa nga zikyali naye wadde beteteganyiza ne twawa okutandika. Tuli wano mu kutongoza oba mu kubanjulira ekibiina ekimaliriza emisoso wadde kibaddewo naye kimaliriza emisoso gy'okwewandiisa kye tuyita Power Front. Okusookera ddala nja kwanjula ttiimu tulinayo wano ku budde buno, then oluvannyuma Secretary General w'ekibiina ajja kuba nga atuyisa mu lunaku. Okusookera ddala eddoboozi nga yenze Hajj Misango Musa nga yenze ssentebe ow'ekibiina People Power Front paka nga maze okukakasibwa ku lunaku olwo. Ku mukono gwange wano wetunudde ye mukulu Mulamba John nga memba ku batandiisi ab'ekibiina kya People Power Front. Mukulu ono andi wano ku lusegere nga ye muwandiisi w'ekibiina gwe tuyita Secretary General mukulu Spartan Mukaj Achilles. Awo amuddako nga omukulu oyo yatwala ebendobendo erya Central Uganda nga ye mukulu Lutalo Robert era munnamateeka mukutivu nga saawa eno wenjogerera ye ttiimu eriwo naye olw'obudde waliwo ttiimu endala abali mu kkubo naye lwakuba nti bava Arua nga kwe kuli omwogezi ow'ekibiina mukulu Epek Julius, kuliko ne munnamateeka w'ekibiina mukulu Sadad Salim ne bamemba abalala okuva amambuka ag'eggwanga bali mu kkubo bajja bwe batusanga nga tukyali wano kijja kuba kirungi, basanga tumaliriza kijja kuba nga tekina mutawaana. Nga bwe mbagambye nja kusaba Secretary General atuyise mu buwonvu n'obugga obw'ekibiina kye tuyita People Power Front, then tujja kuba nga tusobola okumaliriza. Neeyanziza mwebale nnyo mwebalire ddala. Like I said, we're here for the inauguration of People Power Front, a party that has been in existence but not legal. And before us here, we have the promotional team headed by myself, Haji Misango Musa, the chairperson of the party, People Power Front. On my right is a member called Mulamba Julius. Mulamba John is coming from the east. And then on my right here is Spartan Mukaj Achilles, who is the Secretary General of the party. Then next to him is Council Lutalo Robert, who is the chairman, Central Uganda, or we can call it Buganda, but is a council. So this is the team, but you allow me hand over to the Secretary General to take us through the in and out of the party. Thank you so much. Greetings, countrymen and countrywomen. I welcome you all to this inaugural promotional address of the People Power Front, a newly registered political formation. I take this opportunity to thank Ugandans that have inherently contributed towards making Uganda a better place for all of us. I also want to use this as an opportune time to thank all the party members of APF, People Power Front, for the milestone that we are registering today.
in terms of completion of registration of PPF, because one of the requisite statutory requirements for registration is signature collection. Ugandans have been cooperative in a way that they were able to append their signatures on our signature forms, and we were able to accomplish that milestone. So it is upon that background that I want to thank and congratulate the party members of PPF for this milestone. I'm exceedingly humbled and profoundly honored to be presenting to you, People Power Front, a new registered political party that has joined the political arena of Uganda. On the 20th of December 2023, we reserved the particulars of People Power Front in terms of the electoral symbol, in terms of our color combinations, and in terms of our party slogan. And the name of the party is People Power Front. Our color combinations are red, black, and gold. Our electoral symbol is the clenched fist. Our emblem is a clenched fist of the right arm inserted in the map of Uganda with the slogan inserted of People Power, Our Power. That is our slogan. At this point, I'm pretty much sure you're asking yourselves quite a number of questions. This emblem has been existent somewhere, somehow. What is the rationale of People Power Front? What is our motive? What is our objective? It is upon such a background that today we have this. It is upon such a background that People Power Front is being inaugurated today. I want to use the anecdote of a commuter taxi for purposes of getting a better understanding of this. A commuter taxi where you have passengers and you have a driver. A driver abandons the commuter taxi, jumps onto a private vehicle, an SUV, probably a bulletproof car, and then leaves these passengers stranded in a commuter taxi. The passengers in a commuter taxi, one of them volunteers to take up the mantle in terms of driving the rest of the team for the destination that they're headed for. This gives us the concept of people power, that we are not a faction of no, but we are a real group of people that are the original power, people that are embracing the concept of the original people power. We had a leadership of people power, which was a movement and wasn't registered. That's why People Power Front went ahead and registered these particulars. Electoral Commission wouldn't go ahead as the regulator of political parties to register a political party that would cause controversy in terms of similar particulars for political parties. So that is the rationale of how we arrive at the People Power Front. What is the motive of People Power Front? The composition of most of us here, actually 3/5 of the promoters of People Power have a footing in leading opposition, the leading opposition political parties. Most of them have been disenchanted, disillusioned by the political architecture of Uganda that is premised on extremism, cultism, smear campaigns, blackmail, intolerance. That is not an environment that we would want to operate in, and that is partly causing to our dissenting views with most of the political players within the political arena. Our power! Our power! People power! Ra! Cha! Ah! ddala
particulars. Mukulu Edward now obuuza ku particulars zino nti waliwo abalala abazikozesa. Probably my question would be bani abalala abazikozesa, because Secretary General agambye nti twali mu commuter tax nga tutambula netuuka mu kkubo beba n'agivaamu tiimu n'agireko inaalinya vanira, probably bulletproof. What did he expect? Kakati ebyali mu commuter tax ebyo yagenda nabyo yabireko omuya kavuyo akali awo mbwidde nga kyadressinga particulars those are original people power and who are the original people power. Tewali yaregisteringako people power anywhere in the electoral commission okujjako people power from the original founders of the people power era nga yeffe. So oli bw'abe n'agamba tumukozesa particulars ezitali zammwe mbasimanyi kyategeeza. Number one, nze abadde azikosa right from day one. Number two, nze alegalizing nti zino particulars saagala ate bantu bala bakole ki bazikozese. So mulimu byonna nga mwebiri. So ballet nti bw'oba oriservinga ebintu bino temuli kureservinga nti bangoye tinjagala esaati gebatuuza bwe bati twareservinga symbols and the rest. Naye ballet byebimu ku bubonero bwe twali tukozesa mu people power originally era nga tuba tumuvinga ni front eno oba platform eno tusigala nga tukyamuvinga nabyo. Wabeerawo ekituuse mu maaso tujja kuba nga tubategeeza stand endala ku ballet, but for now tukyabirina mu mbeera gye tulimu tukyabikozesa byonna nga bwe twatandika nabyo. The symbol, the slogan, the logo byonna bira ballet byonna tubikozesa because legally ffe ababirina naye even initially ffe abatandika nabyo. That's the reality of the law. Thank you. Is it convincing enough or are you so the EC has cleared you? Has security cleared you? Has EC cleared you to use these symbols? Nchogeddeko. Ngambe symbols zonna EC has cleared them. But when it comes to attires, we're using them because for twatandiko because side that you are because mwabirawo in scaffold tujja kubategeeza the next course of action. Security has cleared you to use that. EC. I'm talking about EC, not security. Even security. Then we shall get how close when we reach there. Okay, thank you. The concern has been around the particulars that people power uses also using, and that includes the ballet. I'm saying all that we use right from day one, right from the inception of people power, we still have them after legalizing. That includes the attires. Now, Bannayuganda tulimbiddwa nnyo ekimala mu ngeri y'obufere. Bannabyafuzi bangi be tulina mu Uganda beerimbise mu kitiibwa ky'okuba nti ndi munnabyafuzi naye nga bafere abanoonya okweyisizaawo ebyabwe, nti olw'okuba bamanya nti abantu baagala kuwulira ki omusajja agenda mugenda mulaba nga ayita wali ne bavugira ku ekyo tugenda kujjako omusajja. Bannayuganda ne bawuddiisibwa ne muwagira omusajja nti alina gwagenda okujjako. Naw okwo kuwuddiisa era kyova olaba bonna bakikola n'abagobera abantu abasuubiza nti ffe tuzze kulwanyisa President Museveni. Ani yali amulwanyisiza n'amuggyako? Museveni taliiko, si yafuga. No, now that is confusion. Obufere bannabyafuzi abasinga bwe bazze batambulirako mu bibiina ebisinga, naye nga ate ekibiina ky'ebyobufuzi tewalize ng'ogamba nti ozze kulwanyisa n'ono. No, ebyobufuzi si lutalo. Tuzze mu byobufuzi ng'ekibiina ekipya ekitaliiko nziro yonna ekyetegeredde
okwenyigira mu nsonga z'ebyobufuzi za Uganda. Museveni si kyekizibu kyaffe. Era si gwe tuliko nti gwe mulamwa gwetambula mu miramwa gyenjogedde egy'ekibiina kyaffe oluddemu twagala kujjako okubakulwanyisa gavumenti. No, ekyo njagala jaso kitangaaza. So njagala abantu bannayuganda nga mutwaniriza ng'ekibiina mutwanirize nga okusinziira ku mulamwa ne pulogulaamu zaffe ze tugiddeko. Era bwe tunaayingira kampeyini tujja babulira omulamwa gwaffe mutulonde okusinziira ku bigendererwa byaffe. Kyenjagala nti ffe tuzze okutereza ebyobufuzi bya Uganda ng'eggwanga. Owulire n'okulaga abantu nti ebyobufuzi muzannyo so si lutalo. Twalibadde twegomba nnyo ebyobufuzi mu mawanga agaakulaakulanye edda. Gamba eggwanga nga Amerika, eggwanga nga Bungereza, Canada n'amawanga amalala ng'ago ag'omubazungu. Nti oli avuganya n'omuntu mu byobufuzi naye olunaku lwe balangirira nti oli awangudde ne bakubasikangana mu mukono n'amukulisa ye ne wa ne Kenya mu nsonyi batutte wala Bungereza ne Kenya twakikirawo ne Tanzania n'okubira mu nesimu n'omukulisa nti waayo congratulations ompangudde mu kalulu kano kankwagalize emirembe n'obuwanguzi nange n'ogezaako ku kiseera ekijja. Now that is what has been lacking. Yeyo gaapu gye tuzze okufiiringa. Mubufunze temuze kuvuganya Museveni, muze kuvuga. Tubuganya mbyafuze tubuganya Museveni ng'omunsebo. Totuwabisa. Ati twagala omulamwa gwaffe otujje ku mulamwa otwale mu kyo kyagala okuwulira. Mwami Lutalo. Yes. Oze mu byabufuzi nina okubuuza ntegeere Museveni si ali byobufuzi eka mu Uganda. Okitegedde? Uganda erimu ebyobufuzi n'ebina byobufuzi bingi. Tweyanziza. Webale nnyo bali. Kansabe Sekajeno addemu ekibuuzo ekimuziziddwa. Omukyala yabuuzizza why now and we too late and we too late. What we've been seeing in the Ugandan political architecture is populist politics. Politics of excitement. If you're mobilizing an area, cameras have to be available. We've been registering this political party and covertly mobilizing without any camera anywhere. And I gave that in my submission. I also want to use this proverb that you can have two people. You can have a person who's going to sharpen their axe and use two strokes to cut down a tree. But then you're going to have someone who hasn't sharpened their axe and they are taking an entire hour. Okwongerezaako ku ekyo basiba omumpulisa buli kibiina kibeera n'obubonero bwakyo. Tuli wamu? Tumanyi bulungi nti aba DP bakozesa kabonero ki? Aba FDC bakozesa kabonero ki? Kisumuluzo si bwe kiri owa DP Nkumbi owa NRM akozesa kabonero ki? Basi. Then owe NUP akabonero ke mukamanyi manvuli kati aka PPF kabonero ki? Kikonde. People power. People power. Our power. So tuwali muntu akirizibwa akozesa bonero. Ate mulagawa. Banaye kuba obudde nsaba. Today has been an inaugural promotion we shall be having subsequent addresses. But you get confused at So we shall have as many questions as possible to clear the air. Shall answer all your questions. Many thanks. People power, Our power. people power, Our power. people power, Our power. ra, Ra. Cha. naye mugwambadde abantu bakya